Aivo, ori mukwano gwa wini wa mami? Ya, Ate Zaira? Nae, chaliwa. Wacha abana abo tobatuuza, Aivo? Aivo, njagala okolera live, wallahi otuuza abana abo, it is too much. Byosibyemu leero? Kubanga kakati nawulidde mpulidde bagamba nti akawunti ya wini wa mami bagibaninze. Mwana kyomanya iwanvu muko naye. Mwana bigenda kukozesa kwa biwanvu n'okusinga ffe tulowooza. Biwanvu okusinga ffe kye tulowooza. Kati njagala tutuule tulabe. Zaira gundi tebadde nnyo negative akuba kale tukulaba obakkanyi tali kunyola manya alina nnyo ttiimu maneja bagadde naamaari kimyotegeera ate wini yaalyoke tukimala kyona so ndikumaliriza nabo wa ekitegeeza okufuna Zaira mubeeko kye muteesa alina maneja Zaira okumufuna blaagiranga Zaira muzibuzibu okufuna naye nga ntukwasala nga ngeza kokugera naye naye nga Aivo kimanyi nti nno abaana bano beekosanga bo olw'ensonga nti bafaani bo be balipootinga akawunti ate nga bano bo tebabiriimu so kasa neposita ate netwogera nabo neposa ani gye tuliko leero gye tusibyemu byonna kati nze kamalinda kuma feedback kale njaba ninza feedback kale neyanze so n'olwekyo bakadde bange zeze ensonga wabula amazima gali nti comments zange siziraba simanyi oba mundaba where are my comments ani ajeko comments zange saagala kunkyankalanya mmwe comments zange siziraba mbalaba mutapinga sukuliini naye comments siziraba nyinza noba ndiyo nga munsuubiza ssente eyo nga siraba where is my comments are you serious comments zange ziriwa kyakati nkole ntya comments okudda Pipo, bane komenti zange siziraba. Ndowooza njogere bwogezimu amakanda asaani ate naakula ntya. Bye mumpandiikira sibiraba. So n'olwekyo bakadde bange abalungi, twegolodde bwantogobe muli bufa nnyingo. Of course Aivo official akinoganyizza era mumuwulidde. So ttiimu ya Zaira erabika yekyakalubye. Maama omwana alina maneja. Ani ono ankubira ate? Ndako. Side emu oba endala? Lindako? Maama abaana, lindako, swipe left. Lindako, comment nzinoonya naye. Bannaye. Lindako. Sooke mulinde. Bannaye muli. Tukyali mu struggle wano, tugezaako kuzza comment naye zikyagaanye, bannaye. Omwana ngambye nswipinge. Kolo deno. Swipe left. When I swipe left, bandaga good connection. Ate bwenzire eno, ndako. Comment mu muziraba abali eyo naye ze siziraba. Kwa mati zaga munaga. Nzirabye kati comment nziraba. Thank you so much. Nzirabye kati. Mbalaba kati. Mbalaba mali ya muna balala. Aisha walien skin mbalaba. So bana mwe Aivo official mumwe uliriddeko. So bwabera